King Saha Palazzo Spice Diana bawadde mwana mulenzi Gladiator drop eside eno wulira munnange bali mukakasa ekivulo kye eside eno era nga ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge muganda wange kibira kitambuya ddala bulungi nnyo era nga kansoke nkutegeezeko nti no mwana mulenzi munnange era nga yesetting temunnange ati eruyi eno shoye muganda wange mwana mulenzi no muyite Gladiator era nga tulabiko kuwalina akatambi wabaddeko ate omuyite wali mwana mulenzi abadde amukubidde ati eyo nga bw'ogiraba mwana mulenzi Henry wali wonna kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo kakati awo kankuggyeko nkutegeezeko nti no ngenda sooka ne dopu eya Palaso ate Masa Wonjije ne King Saha ne Spice Dad byaba boba mutojjayo omutwe mu ntalo z'abanene kyuma kigaya mayinja ate n'oleeta ebigere ojja mmanya ekikutula omukira gw'ekikere bino byabaki tuli masanyalaze gano mateeka gakuba. Yo, what's up everybody? Ennaku z'omwezi ziri 20 mu Friday no February mu concert ya Gladiator ku Supremacy Lounge. Gladiator mu concert ya masanyalaze ngenda kubaayo mpita bawagizi ba Gladiator bonna n'abawagizi ba Palaso mujje tubeerewo concert ya muganda affe 20 mu February Supremacy Lounge. Party, big party, only party, yeah man, link up there, see you later. Supremacy Lounge, Gladiator masanyalaze concert, bah! Era nga kusaidi yemu mwenanga ati ne King Saha naye abadde akakasa wali mu katambi awo nga bw'olaba. Yo, nzibamta King Saha nange wendi tuwagire Gladiator masanyalaze concert Supremacy Lounge Friday 21st. Yoyo mwana mulenzi ate King Saha engeri gy'abadde awamuko ate mwana mulenzi Gladiator ate drop ku side yemu era ne Spice Dana muganda wange avudde wali n'atugamba nti no mwana mulenzi ono Gladiator nti yamuyambako era naye munanga ate mu kivulu kye baleeta era bagula munanga table era naye agambye nti no sisoba munanga butakola ki butakusupportinga era nga amusupportinze eruyi eno era n'amukubira ne drop wali ate kigenda okubeera eside yo ku show. Everybody yamanya Spice Diana mbategeeza nga 21 February omwezi guno gwennyini Gladiator Emperor aina concert at Supremacy Lounge naye mbere mu muwagire mwenna kubanga naye actually yampagira CFK management ku concert yange. Thank you so much era to all my fans abasobodde okuyitayo and support Gladiator the Emperor. Be there and support him. Peace, one love. Nga 21 February Supremacy Lounge. One love. Naye nga bwekyo munange ate bwe kitambudde kati munange ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga.